Saharusania. Saharusania. Bobi Wine aguze eryato lya kuteekebwa ku Lake Victoria limazeewo munnange ddoola 10,000 wali wonna gwe alaba Jaminat Ug so nga ate n'omuyimbi munnange King Saha munnange wali e Nakawuka beekoze ebintu ku mazaalibwa g'omwana muwala muyite wali Carol Nantongo. King Saha ayimbye oluyimba ne basala ne keeki wali wonna. Kakati ngenda kubeera nga munnange nga ntandika era wali ne King Saha ku mazaalibwa munnange ga Carol Nantongo, naye nga bwekiti munnange ate bwekyatambudde omwana nga yeekola bitya wali omuyimbi King Saha kw'ossa ate ne Carol Nantongo, era nga bw'olaba awo munnange ate babadde nga basala keeki wali wonna. Jjukira nti no byabadde munnange ate wali Nakawuka mu maka ga King Saha, naye nga bwekiti bwekyatambudde era nga bw'olaba n'ebifaananyi awo kw'ossa ate wali nga Carol Nantongo munnange akutte wali okugaba keeki, era nga bw'olaba munnange ebifaananyi awo kw'ossa ate n'akatambi kano muganda wange gwe alaba Jaminat Ug, naye nga bwekityo munnange ate bwekyatambudde esayidi eyo ew'omuyimbi King Saha kw'ossa n'amazaalibwa ga Carol Nantongo wali wonna. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Carol. Happy birthday to you. Happy birthday, Carol Nantongo. Cry baby, cry baby. Cry baby. Muganda wange gwe alaba Jaminat Ug, kakati esayidi eyo nga nvuddeyo jjukira nti nno nkugambye wali ate omukulu Bobi Wine ekitebe ekya NUP munnange kiguze wali eryato. Eryato lino munnange lisuubirwamu munnange ddoola 10,000, ddoola 10,000, era ng'eryato lino ligenda kubeera nga liteekebwa wali munnange ate ku Lake Victoria, nga ligenda kuba nga lisaabazanga abantu wali wonna kw'ossa ate wali nga ekintu kijja kuba nga ate kitambula bulungi nnyo, naye nga munnange lyeryo eggulire ate lye nnina ku mukulu Bobi Wine nga bwe yaguze munnange eryato lino ate wali wonna. Naye nga gwe making sure nti no subscribinga w'obeera nga tonnaba, era nga bw'olaba awo kansooke nkuzuuminzeemuko ekifaananyi okirabe bulungi. Kakati batulaze wali era ng'eryato lino lituumiddwa munnange wali MV Bobi Wine, MV Bobi Wine. Eryato lino munnange ate ly'erinnya lyalyo wali wonna, ligenda kubeera nga lisaabaza wali abantu wali wonna kw'ossa ate n'abavubi wali wonna. Muganda wange gwe alaba Jaminat Ug, naye nga bwekiti munnange ate bwe kitambudde esayidi eno, making sure nti no osubscribinga, ngenda kubeera nga ate nga nkomawo mu maaso eyo ne zi updates endala.